Butelevu tuli ku Soul TV program omunye ku machaye genda maso amanya zetu simapolo te tuli mu program omunye ku macha mu kitundu ekyebyobufuzi n'ebyobukulembeze mwetunulira ensonga ez'enjawulo lwaleero tukubye tochi mu nsengeka ey'okusunsulamu abanaakwatira ekibiina ekya National Unity Platform bendera ku mitendera egy'enjawulo nga tunulira akalulu ka 2020 ebyavudde mu ntegeka eyo oboolyawo bitankanibwa okusingira ddala abo bennyini ababadde mu nsonga yennyini abatayiseemu omuli Honorable Michael Mabike tuli naye mu studios n'abalala Honorable Sempala Kigozi sajja lya beene nalabye naye ng'agamba nti entegeka teyabadde nambulu kufunakamu. Honorable Moses Kasibante mubaka wa Lubaga North in Parliament agamba nti Lubaga is not for sale, alinga agamba nti oboolyawo mwabaddemu entegeka y'okugulirira erudde eyo bonna ekyewuunyisa abavudde bagamba nti bajja kujja independent, bajja kulwaninga ku kadi ya independent era bavuganyaawo bennyini ababawangudde mu kibiina ekya National Unity Platform. Onowulira Honorable Michael Mabike, yes, ensonga eyo oyogedde bubi nandyagadde tugikwateko eri mu maaso katono nnyo mu maaso ensonga oyogedde tewalabadde okuwangula mwawanguddwa kuno tekwabadde okuwangula kitegeeza ovuganyiza n'omuntu mu kalulu n'akusinga kino ekyabaddewo okuwangulwa kutekwa kuyita mu kalulu kokka kino yabadde eno yabadde selection eno yabadde wabaddewo obubonero mwabaddemu obubonero okugaba obubonero kidepende buli subjective tekiri subjective era ebyavudde singa wabaddewo electoral college etuula neronda waligambe bawanguddwa naye ebyavudde olwekyo Apollo nyanga soke to be very clear genda maaso tewabaddewo okulonda tewabaddewo kuwangula na kuwangulwa ne mwabaddemu wabaddewo okulondobolamu selection onalebo kino kyabaddeko n'obubonero this was a select yani abuwa kiberako obubonero waliwo awangula n'awangulwa ani abuwa era wafunye obubonero okusinzira okusinziira ku kibiina baga nti wafunye obubonero 59 gw'ogamba nti wafunye obubonero 96 of course kyobola abandi biri contested ne bagamba nti wafunye obubonero 59 kyobola ba Apollo kiri contested sokera ddala mbanya yakusobola kureactinga mu nsonga za Muganda Omuwada mwanukuli omanyi Muganda Omuwada ne nkwewunyiza nnyo ensonga esooka nti ewo Kyadondo East waliwo omuliro muyitirivu Mwada ayesimbyewo n'omuvubuka abadde yesimbyewo Sempebwa ndowooza Honorable naye Sempebwa y'omu ku bantu actually abaali nnyo ne Bobi Wine watandika campaign ya Bobi Wine Kyadondo East nga Mwada naye mulugunya nga Mwada yesimbyewo nani naye yemulugunya bwe yawangudde kati Mwada nga yesimbyewo nani ne atebe ne Bobi Wine kati of course mbadde sisobola musuubira okusinza ku muliro oguli Kyadondo East mbadde sisobola kusuubira Mwada mbadde sisobola kusuubira Mwada kwogera kisingaawo era kyobola aze n'asiga akazigo n'asaakiriza n'akola ki naye njala kubulira muganda wange nti ye nange tuli ba student ba history fena twalaba ekyali mu nsiko ebizibu ebijja mu gavumenti nga mukute gavumenti biba bitandise nga mukyagirwanira ebizibu byonna ebijja nga muli mu gavumenti bitandika nga mugirwanira mulwanagifuna nga bwe gwali mu nsiko bino munabe mulaba corruption ki okusosola okola biki byatandika mu nsiko mpolampola ne bijja nga bikula bwe batukira mu gavumenti ne byerekera ddala n'olwekyo ensonga eyaffe oba eyange yakulaba nga tutereeza ekibiina kyaffe ekipya nga tetunnabagenda mu gavumenti because bwe tunagenda mu gavumenti na bino tugenda kukola ebintu byebimu kumpi oba tetujja kubaawo nanjawulo naye wekaguta ki Museveni akati ekyo kimu ekyokubiri mwana Mwada yali akyalowooza mu kulowooza kwe ayinza okulowooza nti omuntu alina office 5 mu constituency omuntu alina member wa parliament mu constituency ng'ali ku ludda oluvuganya ng'abadde mu people power abadde mu DP abadde at one point n'ekibiina kye ku Kampala simanyi wamanyi Kampala simanyi wamanyi Kampala agimanyi amumanyi ku Kampala nga bw'ogimanyi gw'olowooza omuntu oyo ayinza okusingibwa omuntu alina card ya NRM
ng'amanyiddwa nti abalatambula ne president Museveni naye akugambye semateeka alandika bulungi wano anti kakati kastori afuuka memba wa NUP Apollo ebirala byonna babyerabira ndeka nziguze ensonga eno semateeka kimu practical politics is another ebya semateeka obyogera abantu ku ground bamanyi byamateeka abyo abantu ku ground balaba omuntu abadde atambula ne president Museveni nga amutambuza agaba youth livelihood fund abantu balaba kansala owa NRM nalokoka atambula ne police yamala nalokoka yes yalokoka naye kintu kijjaawo ekyo ku ground nono kinyala kubulira mugana mu wadatu ebye Kyaddondo East byawukana nnyo olinga agamba nti Honorable Muwadda Nkunyingi ebyo byogerera okuba nti yawangudde ekimwogeza ebyo kapa nogiwa emmere n'eriya satisfied ekapa eri satisfied tebanga kapa enjala kapa ezikufu tebanga kapa enjala kakati embeera bwetyo bweri tosobola kugamba mabika tali visible more visible actually people are even looking for my candidate for my opponent don't know my opponent Honorable Mabike omanyi nti kino kyokola kyongera kunyika kibiina kya NUP National Unity Platform osoose n'olaga nti ekibiina kya NUP obukulembeze bwakyo ne bino bye bakola byonna oboolyawo tebyawukana n'ebibaddewo era tebalina moral authority ize statement zo nze kyefunyemu nti tebalina moral authority n'eyokunenya ebibadde bitambula mu kibiina kya NRM ate temutufuna bubi tewali kikyamu kyonna kugezaako kutereeza mbeera nfu embeera bweba eriwo nga nfu enerimu nupunfu tulina okugezaako okugitereeza onaleba embeera erimu nupunfu yes kubanga nalabye ekiwandiiko kanzire no ku kiwandiiko kyobadde okuba ekyo kifu lwaki ekyali badde best oli bw'abaayo n'agamba nafuna zino towandiika bwotyo oyo propaganda okola ojjayo evaluation sheets eza candidate omu nojjayo ne evaluation sheets ya candidate okubinoga abanange mulaba abantu ne beesalirawo ojjukira ku kya Jose Chameleon sheets zavaayo bagamba baevaluatinze bwe bati kitwagala ekyo tetwagala biwandiike so kati olowooza nti gwe mundowoozayo bye bawandiise si bye bituufu ebiri wali anti abibadde mu byange no bawadde obubonero ne baga nti wafuna obubonero listen eyo si evaluation form abantu baffe nabo bategeere eyo si evaluation form ekyo kiwandi eyo press Apollo wulira njagala ompe obudde nnyole banga yala kumbuuza gombuuzizza eyo press statement clarification eyo si evaluation sheet twagala evaluation sheet za eyayiseemu twagala ne evaluation sheet eza nge nze nina ebifaananyi bye evaluation sheets entuufu mbadde mmanye nti ng'ekiwandiiko omuntu avaayo Apollo ngakimazeokusalt Apollo ovuganya ne Mabike ku nsonga emu oba endala Apollo n'ovaawo Mabike ne bagamba Mabike yayiseemu Apollo n'ovaayo nagamba bansaliridde nze bye nnina birala Solo FM tewandika buwandiisi kiwandiiko bwe bayagala okujjawo biri Apollo byayogera FM tekola egamba twabe evaluatingidde kuno evaluation sheets wazisabye ne batazikuwa nzirina ngambe zaabwe ze basinzidde era singa babadde balala kujjawo biri byenjogera balina kuleeta evaluation sheets sebyo nkubuuziza nti omanyi kyokola kati kyekitegeeza ekibiina kya NUP toyongera kinyiika nakulaga nti lazima tekiriimu bwenkanya n'akamu nedda ekyo si kyekiraga ekibi kino okwogerwako ate ffe bwe tutyo kati kyogamba bwe tuba twogera ku Yoweri Kaguta Museveni alina emundu abadde wano president myaka 35 twogera ku Yoweri Kaguta Museveni netugamba obukyamu buli mu gavumenti Museveni alina obuyinza za fountain of order ayinza n'okugamba fa n'ofa ayinza okugamba bakusibe ne bakusiba but what about our party, our new party? No, Mabike, you chose not to petition the authorities. I did petition. Actually, kinachomba ya kigamba mugana emuwali ayogedde mu butamanya abo bambi mwatu twa petitioninga
era ne batugamba nti ku Lwokutaano ensonga zonna zigenda kuwulirwa ku Lwokutaano n'Olwomukaaga era ne batugamba bagenda tutukirira amasimu owulidde wiiki ewedde ku Lwokutaano oluwedde n'Olwomukaaga nti ensonga zigenda kutunulwamu. Nomination ya Monday eddako right now ababaka ba parliament bonna agenda kwesimbawo bali mu kukola nteekateeka yaki ya nomination era tulabadde na only Friday and Saturday okulaba nga petition ziwulirwa paka kati tewaliwo omuntu yakubiddwa simu yataddeyo kwemulugunya because buli omu yataddeyo kwemulugunya. Mukaaku yataddeyo kwemulugunya Mr. Kakandi yataddeyo kwemulugunya Nakawa West nataddeyo kwemulugunya Kasibandi yataddeyo kwemulugunya Muganda wange Sejjali Abeni yataddeyo kwemulugunya n'abalala bonna bataddeyo kwemulugunya. Tewana kubeera okwa naye empapula z'okwemulugunya zonna ziri mu kasero ng'ekiringa kigambye nti kyawedde kyakoze ki kyawedde. So oli bw'abaale n'agamba mbuga kati bannange mulinde waliwo petition bitamateeka eyo ye procedure tewaliwo komo kukuwulira petition especially nti tulina only now 7 days remaining to nominations. Oyo gundi abadde ayogera kusiga kazigo na bino ebya clarification ebigambo ebyayogeddwa kusiga kazigo amazima malala ekiri ku ground kirala n'amazima malala era n'ebikolebwa birala. Oli ku Soul TV program omunyo kumacha yegenda maso amanya nze tusima Apollo mu studios ndine Honorable Michael Mabike ategeka kwesimbawo mu Makindye East constituency je yali akiikiriddeko sinzira eri mu kibiina kya National Unity Platform je bamaze okusunsula omuvudde amaloboozi gano gowulira nga bagamba nti obolewo temwabadde bwenkanya eruderi ndine Honorable Muwadda Nkonyingi Eloli live ku Soul TV. Honorable Muwadda owulidde ebigambo bya Honorable Michael Mabike ng'agamba nti oboolyawo ekikogeza ebyo lwakuba nti gwe wamaze dda okuyitamu naye ate nkujjukiza nti gwe wavuganya era gwe wawangula naye yeemulugunya ku nsonga z'ezimu Honorable Mabike z'ayogerako. Well, nze mbadde mulambulukufu Mwai Mabike mwebaza era siwakanya kirowoozo kye kyakwapiiringa oba okwemulugunya bw'asanga embeera n'ensonga z'alowooza nti tazimatidde. Njawukana naye mu nkola oba giyite procedure nti tosobola kugamba nti nze ekibiina nkyagala nnyo ate nodda ku mukutu noyogera ebigambo nga kwabiwulidde akiraba ng'ekitatuukiriza oba ekitatuukiridde mu mpeereza yaakyo. Ekikuyingiza ekibiina kyonna n'ofuuka memba ekisooka bw'oba wakukiyambako ku nsonga z'olowooza nti tezitambudde bulungi ate olina kukozesa emiwaatwa egy'ekibiina. Era bw'osoma ssemateeka w'ekibiina kya National Unity Platform agamba nti emu ku rights z'abammemba oba eddembe ly'abammemba omuntu afuuse memba kwe kupetitioninga party organ oba organ y'ekibiina kyonna ku nsonga yonna gy'olowooza nti ekusoomoozezza. Mukulu Mabike nga munnamateeka era ndowooza akimanyi nti kye bayita obujulizi oba evidence kuba musajja munnamateeka nasomako naye mu kibiina kye kimu nina obukakafu nti musajja yasoma amateeka naye kye bayita obujulizi oba evidence si gwe kujja ku TV n'ogamba nina ebifaananyi wawe yampeereza WhatsApp wawe yampeereza kano. That's not evidence in law. Obo si bujulizi mu mateeka. That is hearsay. Oyo aba njwanjwa na lugambo. Ebintu ebituufu babisaba mu makubo agalambikiddwa kati nga bwe tulina ekiwandiiko ky'akakiiko k'ebyokulonda aka NUP nga kavuddeyo ne kalambika n'oba oyagala copies era nazo zisaba bw'otyo be balina custody yaazo be baziina kati gwe tosobola kuva eri gy'ovudde n'ogamba nange nina foomu eno ye foomu kwe bambalidde. That would be hearsay. Oyinza obanga olina claim etegerekeka naye ate n'oleeta obujulizi nga n'awuliriza alaba nga kati oba olina ebifaananyi oba obujulizi wabijjeewa
so soko government oli yashimpadde tulabo tutandikira awo nafa bawuliriza okubeera sure naye bw'ojala ogamba nze nina ebifaananyi nina video nyakaki wabijjeewa nawe disclose the source because ne bano bakuwandiikidde bakugambye bo mu results ze balina ze zino so bw'oba okyalennyinga process olina okuddayo n'okozesa ssemateeka w'ekibiina kyennyini mw'oli n'ogamba nkoze appeal w'obanga waliwo ddire era n'oddayo mu kibiina kyennyini because leero lwa Monday wakyaliyo week eno rush program z'ebibiina ze ziyiseemu okuvaayo ne bafulaga beera si be baagigenderera mbeera gye beesanzemu ebibiina byonna okulaba nga badde n'obuseera butini obw'okukola emirimu mingi egy'ebibiina ebyenjawulo nze nkyakigumiza nti ekibiina nga NUP kyagezezzaako kyonna ekisoboka wansi w'amateeka gaakyo of course n'amateeka agafuga ebibiina by'obufuzi n'agafuga eggwanga lino okulaba nga kifunza n'okuteekawo enkola ennambulukufu of course kya bulijjo nti omuntu ayinza ovaayo ng'okwemulugunya era nakwo ndowooza nakwagumiikirize obudde buba bukola kibukyaliyo nze ndifendinga right ye ey'okwemulugunya naye ng'ayise mu mateeka g'ekibiina n'enkola ennambulukufu naye okugenda ku TV ekibiina n'okirabisanga ekitalina nkola nnambulukufu ekyo kiba unfair kiba si kituufu n'obujulizi bwayogerako nti nina ebifaananyi abijjeyo abirage because naye nga mu mateeka akimanyi ekyo tekiba na evidential value oyo oba hearsay njwanjwa lugambo kukonjera ate era mugumya nti wano ekyaddondo nze nga mwadankunyinyi ndi munwevu nzikiriza mu rais n'abalala bonna naye ndi munywevu sibyogera lw'okuba nti nze nafunye fulaga ya NUP ekyaddondo wabula mbadde nkurifaringa ku mitendera gy'owandiisemu nga munnamateeka ekyokubiri n'obutagezaako kwogera ku bujulizi nawe bw'otalaze kati ogamba nti bali tebalaze bituufu nawe laga ebibyo okusinga okwogera bwogezi figa buli omu asobola okuzeewa ekyokusatu nti bw'oba okkiriza mu nkola eya internal democracy y'ekibiina era gy'oba wemulugunyiza eno public tosobola kugamba njagala y'ekibiina ate ng'okisiiga nziro bibiri byawukana nandisabye omwanukule directly kuba ndowooza bwana Muwada mwanukule akati nakuba ebifaananyi sebo ebya original evaluation sheets mbadde sala byogera naye kati ndoza olekotanze okumprovokinga okubyogera nakuba ebifaananyi tewali mulala yenna yampeereza nakuba ebifaananyi biri wano ebya evaluation sheets era nze challenge yange eri emu yokka electoral management committee producing evaluation forms because nze begamba nafuna 48 nga ogambye ni munamateeka ogambye gwe nyine ogambye nti onokuba ne evidence nakuba nzenze nyine ebifaananyi biri kuno ebya evaluation sheets eyasooka electoral commission ne field report ziri kuno kyenjagala labaki am challenging njagala kigambo kimu njagala electoral management committee producing evaluation forms kwe yasinziira okwanawunsinga opponent wange nga ansinze kikyo kyenjagala ensetegeere era ekyo wekikola then nga nzijayo zino eziri kuno zirinda sebo ziri kuno ndoza katuddeko ewa honorable Muwada Nkunyingi mbuuza nti olwakadde bino byonna bye tulaba n'okwemulugunya nga bw'okulaba bwe kuvuddeyo mu nsonga eyo endowooza yo eriki ku biseera eby'omu maaso eby'ekibiina kya National Unity Platform kuba bagamba nti oba oliawo tosobola kuwa kyotolina nze ngumya bannansi nti internal democracy n'enkola egoberera ssemateeka ow'ekibiina n'ow'eggwanga simulabangako mu kibiina kirala okujjako National Unity Platform ekibiina kirambulukufu ate ng'ovudde ku nkola y'okubanga balonya ba candidate omulamwa gw'ekibiina nga NUP egimu ku miramwa gyakyo kwe kulwanirira enfuga ey'amateeka mu ggwanga Uganda n'okuleeta enfuga ey'amateeka n'okuddiza abantu obuyinza bwabwe era ndowooza mwe muva okulaba nga n'ekisinde ekya people power kyatandikibwawo ekyokubiri okwenkanyankanya bannansi sigamba nti ono yakayingira ono yayingidde jjo oli yayingira edda nti baba banjawulo ebyo bibadde ebibiina birala naye NUP omuntu ayingidde leero n'abaddemu benkanankana wansi w'amateeka g'ekibiina ate era nga ye standard y'amateeka
ag'eggwanga Uganda. Eryo nno liba ssuubi ddungi eri munnansi nti abantu tetubalamula na gye bavudde wabula kiki tubalamulira mu bikolwa byabwe mu kaseera ki na budde ki. Mwami Mabike nga munnamateeka mugamba bw'aba yakuba ebifaananyi nga bw'agambye awo nno alina challenge ey'amateeka kubanga zo foomu yazisangawa kubanga nange sirabanga kopi ezo n'emu tatubulire gye yazikubira bifaananyi oba ye baali bamubuuza nga bwakuba nalaba nga desk eri ewala we babuulizanga nga babuuza wakuba ekyokubira evaluation simanyi yazikuba atya ku bonna pane yali awo n'agenda nga bonna bakola ki akuba buli muntu wajuza makisize akodolako akyalina olusozi okumatiza bannansi. Ekyokusatu ye yakuba yalina n'essimu ye muwaabi yalina n'obujulizi n'ebyo ndowooza asobola okugenda mu miwaatwa emirambike n'ateekayo obujulizi bwe bwabukkirizika eyo nange ndifendinga right y'okubanga akola appeal no petition bw'abanga alina obujulizi awulirwe. Naye ku kisuubi lya Uganda ery'enkya teri kibiina kiina mulamwa kiina ssuubi eri bannansi ba Uganda nga National Unity Platform n'akabonero kaakyo akamanvuuli kiina omulamwa kiina essuubi ate kiina ne bakandidate abasunsuddwa ku lw'abannansi. Of course si lutalo lwa kugamba nti ani atwala kifo ki wabula lutalo lwa kulwana kuddiza bannansi obuyinza bwabwe n'enfuga ya demokrasiya. Mwami Mabike oba ina flag oba talina akyalina emigaso mingi mu kulwanirira demokrasi mu ggwanga mu kulwanirira obuyinza obuddiza abantu era akyali mulwanyi omu kubeetaagibwa mu struggle. Naye ensonga za fulaga zireme tujja ku mulamu omunene ogw'okulwana era gwalwanirira ebbanga lyonna okuddiza bannansi obuyinza bwabwe naddala mu kaseera kano nga tubibuzayo myezi bwezi okuyingira general election tulabe nga tujjako n'akyemalira tuteekeko abakulembeze betwerondedde nga tetuyise mu kalulu nga tewali kuyiwa musaayi. Mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu nga fulaga beera wa National Unity Platform alaze nga alina amasannyalaze alina embavu alina obweteefuteefu okulaba nga akulembera bannansi okweddiza obuyinza bwabwe. Of course wano ekyaddondo East ate mwaddanku nnyingi n'enzija okunyweza Kyagulanyi byakoze n'okulaba nga tutwala mu maaso okulwanirira eddembe ly'abannansi ne bannayuganda. Tulabe nga parliament eddako egenda kuba eyimirirawo ku munnansi ku lw'abannansi ate nga n'ebirowoozo erina by'abannansi si biragiro oba kyoja mimirongo eno parliament ebaddeyo egyo egimu ku mitawaana n'olutalo lwe tubatikanye nalwo nga bannansi. Nkunyingi tukwebaza olwakadde n'ebirowoozo byo naye mu kigambo kimu kyokka nga tusiibula Honorable Mabike agambye nti kyandibadde kirungi oba olyawo singa entegeka ebaddemu NUP ebadde ya adult suffrage oba electoral colleges ng'abantu abangi bebeerondera abakulembeze baabwe wadde tekyasobose gw'olaba nga oba olyawo kyandibadde kirungiko nga bwe kyakoleddwa mu kibiina kya NRM mu kigambo kimu kyokka. Regulations ezayisibwa ku political ezayisibwa nga okulungamya entegeka y'ebibiina mu kaseera ka COVID nke tubaddemu ezayisibwa mu Uganda enkola y'amateeka yakkiriza ebibiina okuvayo n'enkola zonna ennambulukufu omuli n'okozesa obukiiko bwazo obumanyikibbwa okuba nti bafulaga beera. So buli kibiina kyalonzeewo enkola eyakyanguyidde naye nga bw'oba otunuulidde nga National Unity Platform n'abakulembeze baakyo bennyini okutambula mu field babagaana ne bw'oyambala wambazi kofiira myufu bweti ne babasanga bataano babakwata. Ndowooza ekibiina nga National Unity Platform kyasazeewo mu bulambulukufu okuvayo n'enkola eya vetting ate nakyo ne kigikola nga olaba ne mu vetting ng'okuyingirawo okutuukawo olabye nga poliisi eteekawo emisango buli lunaku. Ndowooza kyagezezzaako mu kunyigirizibwa okw'enjawulo okulaba nga kiteekawo enkola eyabadde transparent okusunsula ate era n'abo abatabatidde ne kibaterawo enkola y'okujulira. Nze ndowooza NUP yavuddeyo nga nnambulukufu era kyabadde ekisingako obulungi mu kaseera n'okunyigirizibwa Uganda kwerimu essaawa eno naddala eri bannankyukakyuka era mukulu Mabike mukubiriza nti agende mu maaso n'enkola ya petition naye ate ayogere ebigambo ebiyamba ekibiina bw'aba nga alimba bantu wabweru so nga badda munda mu kibiina agende ateekeyo spirited fight ey'amateeka naye obujulizi ayongeremukko obw'ebifaananyi n'essimu.
Nziza tweyanzege Honorable Nkonyenji Muwada omulwanirizi w'ensonga eza justice mu mbeera eyo nga bwe tuze tumulaba mu kitundu ekya Kyaddondo East yategeka ku kiikirira ekitundu ekyo mu kalulu akaddako akabira 21 tumwebaza olwakadde katuwadde ne twebaza tiimu eyatambudde ogenda bitundu ebye Kyaddondo East mu Akisa district okutuusaako omugenyi waffe Rudde olwakadde omugenyi waffe mu studios ekigambo kiri kimu bibiri ozaako kikati akugambye nti genderera goberera amateeka nga bwosazeewo kupetitioninga laga nti oexhaustinga process tubikoza ate ekirala bwebateekawo mu re-evaluation wabeerawo olukiiko mu re-evaluation tebabeesinga ku bino byenjogera mu re-evaluation whole process bagikola buki buto n'olwekyo gutolowooza nti eno evidence eyange yokka gye bagenda okudependinga kugenda ku ground ki ekiri ku ground kati gwe muwala gwolowooza olingaga nti process eteekwa kuddibwamu yonna mulundi gumu precisely that the process eddibwamu mu re-evaluation ne bagenda ku ground ekitaakoleddwa of course ekitadde nabakukolebwa naye tugamba nti wabulayo ennaku 5 olina kudda ku ground nina emiruka 8 olina okudda ku ground n'ori-evaluating ensonga ozaako ekiwona ne olwakadde nze ekintu ekiri constant mu kintu kyonna struggle oba nina ekifo sibadde mu parliament naye nze nali Arua sibadde mu parliament naye nze nali eggulu sibadde mu parliament naye nze nali ebugiri n'awasigadde sibadde mu parliament naye mbadde mu reunion nga tuzimba kintu people power eno wamwami mwada takimanyi bulungi omusingi gwa twaguzimbira mu DP block and DP reunion nitugatako ne by elections n'olwekyo oba tulina ekifo oba tetulina oba ndi mu parliament oba siriimu osigala muno constant ye struggle era bw'enaabeera nga yewa abantu essuubi nga mwada bwagambye ejja kubeera part of no oba nina ekifo oba sirina naye kyenjagala nti mu struggle gye tulwanirira tetwagala okulwanirira amazima twagala okulwanirira obulambulukufu ffe amazima tugogera nga bwe bisigala nga bwe biri ulijayo oba tulina ekifo ze siringa muwada kubanga muwada naye atunulira sayidi y'omugato okuli bata ayogerera siringa muwada kyeŋŋamba kiri kimu oba ne parliament oba siri constant struggle era tugamba nti tulwanira amazima tulwanira bwenkanya Honorable bwe bisigala nga bwe biri ojjanga independent ozaako kikati kakati ekiriwo enseera kinyaga kutegeere nti engeri akakiiko k'ebyokulonda kalina okujja kakolamu ebintu sinambulukufu ogenda kukola ki tubawadde opportunity okukitereeza bamale okitereeza tuleke tulabe kiddako bwe batatereeze batakitereeza tujja kubabulira kiddako nze sigenda kubeera wano nze ng'omulwanyi omutendeke sibuuka mugga sikisala mugga nga sinagutukako omugga ngusala nga ngenda maze okukola ki ogutukako olwekyo tulina petition tuwadde naku bindala 2 ndowooza tutegeere ebigenda okuva mu petition eyo mu kwemulugunya kwe tukoze ekinaavaayo tugenda kusalawo ekyenkomeredde naye kyeŋŋamba abantu be balina tiketi esemba era nga Honorable Kyagulanyi bwe yasalawo n'agenda mu bantu kubanga ali mu parliament ngaki independent bwe twagende Arua simanya mwadaji waje yali twali Arua era omuntu gwe twaliko yali Kasiano Wadri naye baali bamudingisiza abe FDC nasala okutambula ngaki independent namunigina n'olwekyo njala kubabulira nti omuntu yenna analaba obutali bwenkanya mu kibiina ajja genda afune ticket. Soul TV program amunye ku machabwe tubetambudde tubadde ne Honorable Michael Mabike ensonga zendoza zitambuludde bulungi oboolyawo wanavaayo okulungamizibwa oba n'okutereeza okwenjawulo mu kibiina kye ekya National Unity Platform. Nteekwa kwebaza Honorable Michael Mabike wabale kutwegattako enkyaleero nkwagaliza olugendo olulungi
ku kyogendako kati oba oliawo simanyi nebaze honorable Muwadankunyingi mu bitundu ebyewakiso ate nebaze ne tiimu eyatambudde olugendo okutuusako omugenyi waffe eruddeyo ne tiimu enene ebadde mabega wa programu eno mwenna tubebaza ne tubagaliza olunaku olungi tuddamu olunaku olw'enkya ebyobufuzi bwebito bitambudde programu Omunywi ku makya egenda mu maaso tugenda mu kitundu eky'ebyemizannyo ne bwana Mugerwa Geoffrey amanyiza tusima Apollo nkugamba nti mask up, sanitize, wash your hands and keep social distance kuba covid yewaali beera bulungi weraba